sala bulijjo tebagenda kulamu kubona programu za sitaani. Bwe kuba tofaananyi okedde ku makya mu kibuga oyagala kujja mulancawa Katonda bless oddeyo webu okwata ku badebeemye ate weetegekera okuliza programu ku Dembe FM ekiro mukaga mpaka musanvu enaekusanga otamidde onookera kwenda onooyenda bakulongo va musaavizi. Tewetaaga kugamba nti kuno obutuukirivu, wetaaga kubeera mu maaso ge. Naye olwaleero Katonda agenda kutusonyiwa ffenna, gw'akwatiddwa ensonyi n'osigalayo, n'ono afuddeyo, kino kino ky'afunaaba. Teeka emikono gyo waggulu. Gamba nti ayi Yesu, mpanise, ngezezaako okwefunira obulokozi ebunnema. Ntulugunyiziddwa nnyo olw'obutakwesiga. Kino ekirango kyewaleeta nti tulina okuva ku tuyingiremu tute eddaala. Nkakasa nga ogumulimu agwo ogusemba siddamu kuvaamu. Siri kuvaamu olwaleero nyingiramu gwe Yesu omuyinza w'ebintu byonna gwe yayamba bugingo atabeerangako na kojjaawe na taata we na maama we na mwannyina na muganda we mu Kampala naye laba w'atuuse ate akujulira nti gwe kikoze nange nkiraba nti gwe Mukama ankolera nze amanyago gaddemu amanyago ddamu oyogera amanyago gamba nti olwaleero Mukama sangula amanya gange ago gave mu bitabo bya geyeena okufa obwavu okusiraana mu butamalayo myaka gyange gawandiike mu kitabo eky'obulamu obulamu obutaggwaawo obugagga omukisa okuwangula okuwangaala emyoyo egyannyingira nze gye neekomboleza gye nasanga eyo yonna egyajja gipaaluuka egibadde ginoonoola ebibadde mu musaayi gwange olwaleero mbinaabye. Nzize gy'oli Mukama bulijjo ntya naye wayogera ne mpulira mu Isaaya 1:18 nti tujje tuteese ffembi ne bwe tunaaba n'ebibi nga bitwakadde nga bbendera binaaba byeyongomuzya gw'oyina sabbuuni ajjawo ebisiraani ajjawo ebibi ajjawo emyoyo ebikyalo ate gw'oyina omwoyo gw'ojjuza munda yaffe awabadde biri n'ojjuzawo omwoyo n'oteekawo amagezi n'otuwa amaanyi okuwangula ebala ebituwangula ngenda kutambula nga mpangula era nga njakula ntigwe Mukama nkomyewo mu kkubo n'amazima n'obulamu kyawandiikibwa mu Romans 10:10 ky'omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu era alifuna n'akamwa ke okulokoka. Nzikiriza n'omutima gwange nsaba obutuukirivu twala obutali butuukirivu njafuna n'akamwa kange kinokose. Olunaku luli Bayibuli weeyogerako okubikulu 5 era n'eddamu neewoogerako okubikulu 2:1 nti waliwo ekitabo Yesu yekka yali kibeemulako akabonero kwolwo olunaku Mukama nze aloziyasi bugingo amannya gange gabeere mu kitabo ekyo eky'obulamu emirembe n'emirembe. Ndokose sikyadda mabega atogera kunkola bulungi.
ebisimu giswadde, lubaala aswadde, endwadde ziswadde, ebizibu biswadde, Bayibuli eyogera, mu Bakolinso ekyokubiri, essuula ttaano, olunyiriri, olw'ekkumi n'omusanvu. Nti omuntu yenna, nze nange nga mwendi, bwe yeegatta ne Kristo Yesu, ng'afuuse kitonde kijja, ebyedda byonna, laba nga biweddewo, laba nga bifuuse empya. Byonna Mukama y'abikola. Kino ekiro kyusiddwa. Sijja kubeera mukadde. Nva wano nga ndi mupya. Era nga ndi mwana wa Katonda. Nga bwe kyawandiikibwa mu Yokaana essuula emu ogere 12. Nti bonna abaasembeza Yesu yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Famire ey'esiraana, famire etafumbibwa, famire etawasa, famire etagaggawala, etawangaala, givuddemu, nzaaliddwa mu nnyumba ya Katonda. Ndabe ku bwakabaka obwa Katonda. Nga bwe kyawandiikibwa mu Yokaana 3:3. Yesu bwe yagamba, ng'agamba Nikodemu nti omuntu yenna bw'atazaalibwa mulundi gwakubiri tayinza kulaba bwakabaka bwa Katonda. Kati nzikiriza era nzaaliddwa mulundi ogwokubiri nsaba ntambulire obwakabaka bwa Katonda era mbulabeko n'abalanda bange babulabe bakkirize kye nakkiriza olw'okulaba naye nze nzikiriza olw'okukkiriza oluvannyuma ndabeko mu linnya lya Yesu. Amen. Oli mulokole. Enyiririzo ezo zonna ziraga nti olokose. Wanike emikono gyo bali abatonda bakusabire. Bwali eyo bwe busindike saala, ali munda sindike saala, bano nga balokose ku saawa mwenda ez'ekiro. Tomanya Katonda kyapanga, oyo maama wo bataata wo bamaama wo bakojja wo baani, alabika ng'omukakali ennyo alina n'amasavu. Katonda asobola okukyusa saawa za kiro. Sabira bano banywere. Omani wasoboka. Bana abasajja abalokose balina amaka. Omwami wo naye asoboka. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo abaana bano bakyusize ddala. Bawe omukisa bafuule. Bafuule ki? Bakwesigenga nga Dawudi bwe yakwesiga. Bawangule Goliyasi n'ebinaggwa n'ebirala. Tebaddanga emabega. Tugobye endwadde embi ez'emisiri mu musaayi gwabwe. Tuzigobye mu bulamu bwabwe. Tugobye ebisiraani n'emyoyo gy'amawanga n'ebika. Tulangiridde ekisa ekyatwala Yesu ku musaalaba. Bakirabe obujjuvu bwakyo mu linnya lya Kristo Yesu Nazaaleesi. Omukisa gwa Mukama gutalina muyinike gubeere gwammwe n'abaana bammwe n'abaana b'abaana b'abaana bammwe okutuuka Kristo lw'alijja. Amiina. Bagenda kuwandiikibwa kati muwandiikibwa mu kitabo eky'obulamu. One thing I know, nti naakwantuza tamanya gy'olaga. Era Pastor Gary Skinner tiyakirootako nti ndibeera ku Bat Valley after some years. Ne gye mbadde ne wentambulira tebannabana kimanya nti ŋŋenda kuzimba ekkanisa ya Mukama mu kibuga. Wano. Bajja kitegeera mpola mpola kati naawe nkwantuzizza nnyina essanyu tugenda kweyafenda mu ggulu. Naye byogenda okubeera binene era nzikiriza nti ebintu ebyakwata bikutuse. So some of you mu myezi egijja mugenda kuba muli ebyonyi naye buli gyogenda nga lokokera ddala sigala ngolokoka. Lokoka emisana, lokoka ekiro, lokoka mu Uganda, lokoka ebweru wa Uganda. Kati naffe twagala mutuyambe mutukkirize tuwandiike amannya gammwe mu bitabo byaffe tusobole okubasabira mutuwe kontakiti zammwe n'amannya gammwe. Kakati mugenda kugenda eri ebweru mugenda kuyita wano ekkanisa ebabale. Buli gwe mpata mu ngalo nga mumubala omu mugoberere bano babiri basatu bana akalulu kala kawa bataano mukaaga musanvu munaana mwenda kumi kumi n'omu kumi na babiri kumi na basatu kumi na bana kumi na bataano kumi na mukaaga
kumira musanvu naye basera ya kumara kamu kumira munana kumira mwenda abiri mwomu abiri mbabiri abiri mbasatu abiri mubana abiri mbatano abiri mukaga abiri musanvu abiri munana abiri mwenda
zingize kampuni zote reza katonda akujuze omukisa akufuro omukisa kitanga wangama tumusuma wajingo tole kanga yo sirala nga tosabide watu favor nange chenva kusabida favor extraordinary favor favor yo ekra kusaba wezi titino mwenda nga zikera kwela kumi ekukeko mambia esare ojuro mkisa wamelewa mtulisi mwela mungo katonda akujuze akutekeko mkisa okutanda wili wewe mkama kwanga siku sawa nga kwa wata ulia na yele na tusame exhaustively otumanyi mkama na rakende kuminapi mega kama mchate kula mkisa kwa wantu nange toja kunera bila in Jesus name nalaweza wala mwona abawade kuchituti chino kubwa kumacha okutuku kaka wakano elanga na wacha agena maso togena kutwela bila abawade wana wajena wakuli zomuni kiliza basa nina na fetuno wakuli zomuni kiliza yes ekaniso ojizu tuzenseko ojizu zomuni zi tusarili abawade wana wakuli jo na yeka temaki zi wakujama na yutu prayer oresho ngezitalizimu nga temashowela kujia bakole mwujibu kama in the mighty name of Jesus chikwane.